Aliko china na mnana kuteze mnana chabasa. Nenga nkujjukiza 2 December omusomo gwaffe gwa Naawe Osobola gugenda kubeera wali ku Popopo Memorial Hotel okuyingira giri emitwalo 5 n'olwekyo weetegeke. Olunaku olw'eggulo twayogedde ensonga ne tugaa nti Zuulayo ekintu ekyo okiwa obulamu bwo, okiwa amagezi go n'okutegeera kwo n'obusobozi bwo bwonna era osalewo okukiggusa. Mukama Katonda nga ye mubeezi wo. Tomalira biseera kubitangira busobozi bwo. Gwe noonyaayo ebikusobozesa. Bw'onoozuula ekintu ekyo ky'oli omumalirivu okufiiririra, ojja kuba ozudde ekintu ekisinga amakulu mu bulamu bwo. Tweyongereyo maaso. Abantu batambula ku mirimu egy'enjawulo ne bava ku mulimu guno ne badda ku mulimu guli. Kyokka ate guno gwavuddeko kyenkana tannaguyiga ate akwasaganyiza ate mulala. Guno tegunnanywera ate akwasaganyiza mulala. Kiva mu kuba nti abantu bano tebalina kye batambulirako mu bulamu bwabwe okuggyako okunoonya ensimbi. Tebalina kye batambulirako mu bulamu bwabwe okuggyako okunoonya ensimbi. Beerabira nti okugaggawala tekuva mu kunoonya nsimbi. Wabula okugaggawala kujja oluvannyuma lw'okubaako ebintu by'okoze oba by'ozze okola n'obiddiŋŋana obutakoowa ebikutuusiza ddala ku mbeera ekugaggawaza. Okawulidde ako? Beerabira nti okugaggawala tekuva mu kunoonya nsimbi nedda, wabula oluvannyuma lw'okubaako ebintu by'ozze okola ng'oddiŋŋana obutakoowa ebikutuusizza mu mbeera ey'okugaggawala. Kwegamba ky'okola oddiŋŋana awatali kukoowa, ekyo nno munnange kye kinaakugaggawaza. Tugende mu maaso. Ekyokulabirako, obugagga oba ensimbi byefaanaanyirizaako emiyembe egiri ku muti. Abafuna emiyembe gino amaanyi bagateeka mu kukuza muti bulungi. Oluvannyuma olw'emirandiro okufuna ebiriisa mu ttaka ne bifuna n'ebirungo ebimalira ddala obulungi, ekiseera nga kituuse omuti gussa. Era obungi bw'emiyembe businziira ku bugimu bw'ettaka n'embala ey'ensigo. Kitegeeza ki? Nti wabeerawo ebbanga ddene eriba lyayita ng'omuti ogwo gukula. Ekiri mu mulembe guno ye muntu okulowooza nti anaasanga busanzi miyembe nga bagitadde awo. Bangi beerabidde nti ebirungi birina embeera ebireeta. Okawulidde ako? Ebirungi birina embeera ebireeta. Ekisooka, olina kukola nnyo ku mbeera eyo egenda okuleeta ebirungi, gitereeze. Olw'oluvannyuma ogenda kulaba ebirungi nga byeyoleka. Tuteekwa okuyiga okulemerako wamu n'okugumiikiriza, naddala singa tuba tutegedde kye twagala ne wa gye tulaga. N'olwekyo Zuulayo ekintu ekyo, kiwa obulamu bwo, kiwa amagezi go, kiwa okutegeera kwo kwonna n'obusobozi bwo bwonna, era osalewo okukiggusa. Mukama Katonda nga ye mubeezi wo. Olwali tugaa nti ebirungi biri mu kusoomoozebwa. Ekituufu kiri nti tetulina busobozi kusalawo obulamu kye bugenda kuleeta. Naye ate tulina obusobozi bwonna n'amaanyi okusalawo engeri gye tuvuunula ebyo ebibeera biguddewo mu bulamu bwaffe. Okawulidde ako? Toyina busobozi kulemesa kigenda kutuukako, naye ate olina obusobozi okusalawo engeri gy'okivuunulamu oba engeri gy'onookivuunuka. Ekyokulabirako, abaana bangi ebintu byabwe byayokebwa gye buvuddeko awo mu bitundu eby'enjawulo. Abamu baabivaako ne baddayo mu byalo.
ate ekyamazima waliwo n'abaafiirwa omulamu bwabwe obutasobola kugumira kyali kibatuuseeko ne covid eyatugwako. Abandi baafuna endwadde nga zaava ku ncuku eyo. Kyokka ate abalala baasobola okwekwatakwata ne basituka ne bava ku ttaka ne beewola ensimbi, embeera ya covid ne tutandika bujja. Ebyembi wayita akaseera katono ate era ettabbu n'egwa. N'olwedde osaanyidde okumanya nti ensi ejjudde ebizibu era ekisanyusa Katonda kulengera bizibu bino mu ngeri y'okubisalira amagezi era yatutonda nze naawe. Buli muntu gw'olaba mu nsi muno yazaalibwa okubaako ekisoomoozo ky'amalawo kubanga buli kusoomooza kw'olaba mulimu oguvaamu ensimbi. Okawuliddaako? Buli kusoomooza kw'olaba mulimu oguvaamu ensimbi. Abo abasalira amagezi okusoomooza okw'enjawulo be basobola okutandikawo emirimu egivaamu ensimbi. Tugende mu maaso. Kaakati bannaffe mmwe abatya okunyigirizibwa, abatya okusoomoozebwa, abatya okukaluubirizibwa, oba mmwe abatya okuyita mu mbeera enzibu, mwattu n'obulamu bwammwe bubeera butono ddala era bubeera bwa bulijjo nnyo. Weefumiitirizeemu. Singa zaabu yali kumpi ng'osimako katono bw'oti n'omusanga, buli muntu teyandibadde bifeekeera. Kale ebirungi bijjudde okusoomooza era abo abakkiriza okuyita mu kusoomoozebwa okwo be basobola okubaako kye batuukako. Tweyongereyo mu maaso. Bangi ffenna tuyita mu busoomoozebwa bingi ddala era tugwa ebigwo bingi kubanga tuli bantu. Naye ffe tusalawo oba ekigwo kinaatunakuwaza oba kinaatutuusa ku kiruubirira. Ffe tusalawo oba tusitukawo twesiimuuleko enfuufu tugende tulabirire ebiwundu byaffe era tuddemu okutambula. Njagala omanye nti ensi tekoma okuggyako nga gwakomye. Ensi tekoma kyokka ekyo tekirobera balala kusigala nga batambula. Gwokoma. Abalala baga nti tuziika ku 8 kasazingira 8 ekitundu gabaga baluddewo nnyo kuba twagala kukola byaffe. Olwaleero tugamba nti ebikolwa by'omuntu bye bitonda olugero lwe. Kituufu. Obulamu bulinga ekitabo ekikalu ekikuweebwa nga waakazaalibwa. Kino kikwasibwa bakadde bo olunaku lw'ozaalibwa, blanka book. Essuula esooka mu kitabo kino ewandiikibwa bazadde bo, abakuza bo, oba ensi mw'oli ekuwandiikira essuulayo esooka, naddala singa oba mulekwa. Oluvannyuma lw'okukula n'oyiga okwawula ekibi ku kirungi, awo bazadde bo oba abakuza bo oba ensi ekukwasa ekitabo kyo mu butongole. Otandike naawe okwewandiikira essuula eziddako. Kino kitegeeza nti tolina busobozi kusalawo biba mu ssuula esooka. Era mwattu abantu tebagimalirako nnyo biseera okuggyako ababuyabuya be tuzze twogerako. Amaanyi gonna bagateeka ku ebyo bye weewandiikira mu ssuula eziddako, ebibyo ggwe bye weewandiikidde. Essuula ezo zikwata ku bulamu bwo era ne zikwata ku by'okola, ne zikwata ku by'otuuseeko wamu n'ebyogatta ku nsi mw'oli naye nga jjukira gwabiwandiika. Ekitegeeza okuva enjuba lwevaayo okutuusa lwegwa, buli lunaku obeera owandiika ekitabo kya bulamu bwo ng'oyita mu bikolwa n'okusalawo okwo. Okawuliddeako? Buli lunaku
owandiika ekitabo ky'obulamu bwo ng'oyita mu bikolwa n'okusalawo okwo. Mu byenkola njize nti omuntu yenna asaanidde okuwandiika ebyo ebirimusanyusa okusoma oba ebirimusomebwa bazzukulu be. Era kati njagala weebuuze ekibuuzo, by'owandiika kaakano bikusanyusa?